bali kunyumiru wibia fayo, Ssebirumbi Ibrahim Kasinga. Njela kutandika no kutegeza, ti mumbo zeno tewali kigendererwa kya kubeera nga tulumya abantu bonna abalina akakwate ku mumbo zeno. Tugenda kulaba ebyali mu kujulira kwa Hajji Musa Ssebirumbi, oluvannyuma lwa kkooti okuba ng'ali emusingisizza okutta abantu bataano. Ono yajulira oluvannyuma lwa kkooti yali etudde mu Kampala okumusingisa emisango etaano egy'obutemu. Nga kigambibwa nti ettemu lino lyonna yalikola mu kiseera kyekimu era bw'etyo kkooti n'emusindika ku kalabba. Abantu be yatta kigambibwa nti kwaliko Matayo Nkanjirwa, Festo Kibuuka, Kibirige, Edidiani Luttamaguzi ssaako n'omulala atategerekeka mannya. Era nti emisango gino gyonna yagizza mu kaseera ke kamu ng'ennaku z'omwezi mwenda ogw'omukaaga 1981 ku kyalo Kikandwa mu ggombolola Ssemuto mu disitulikiti y'e Luweero. Kkooti baagitegeeza nti musajja mukulu ono Ssebirumbi ye yali akulembeddemu abamagye ga gavumenti ssaako n'abawagizi baabwe essaawa zaali 12 ez'okumakya nga bali ku kyalo Kikandwa, ekimu ku bitundu omwali abayeekera abaali balwanyisa gavumenti eyaliko mu kaseera ako. Musa Ssebirumbi mukadde ako yali constituency chairman ow'ekitundu ekyo ow'ekibiina ki UPC ekyali mu bukulembeze akadde ako. Era nga musajja mukulu ono kigambibwa nti baazingako abantu abawererako ddala omwali n'abagenzi be batta ne babakunganyiza mu maka ga musajja mukulu Kinene. Kkooti yategeezebwa nti ababiri battibwa nga musajja mukulu ono Ssebirumbi yabakuba omuggo ku mutwe, owookusatu yattibwa Joshua yali munne wa Ssebirumbi, owookuna ne bamutta nga bakozesa kaso ate owookutano ne bamutta nga bakozesa masasi. Era bano olwamala okukola ekikolobero ekyo Ssebirumbi ono n'abamagye ne batambula ne bava mu kifo ekyo ng'ab'enganda ssaako n'abatuuze be baziika abantu bano abaali battiddwa. Omusango guno gwamala ekiseera kiwanvu nga tegutwalibwa mu mbuga z'amateeka. Okutuuka mu 1987 gavumenti bwe yalinga ekyuse, John Kaddu agambibwa okuba muganda wa Luttamaguzi n'agenda mu kkooti okubeera ng'atwalayo omusango guno, ekyaleetera musajja mukulu Ssebirumbi okubeera ng'akwatibwa era n'avunaanibwa. Wabula Ssebirumbi yeegaana okuba nti yenyigira mu kutta abantu bano. Era ono n'ategeeza nti ng'ennaku kusomeza 5 ogw'okutaano 1981 yali afunye ebisago ebyava mu bbomu yali etulise, nga kino kye kyamuleetera okubeera ng'agenda mu ddwaliro ery'e Mulago okuba ng'afuna obujjanjabi era nga yamalayo akaseera. Nti ono olw'okutya n'okubeera nga waliwo embeera y'obunkenke mu ggwanga olw'ebyokwerinda ebyali nga si birungi, yasalawo okubeera ng'agenda ku Apollo Hotel mu Kampala nga gye yali abeera, ng'eno gye yavanga bw'agenda e Mulago okubeera ng'afuna obujjanjabi. Ono agamba nti mu kiseera ekyo yali akozesa na miggo nga gy'atambuza. Era nga ku lunaku olwo lwennyini olugambibwa okuba nti abagenzi lwe battibwa, ono yava ku hotero ng'amaze okufuna ekyenkya bw'atyo n'agenda mu ddwaliro e Mulago okufuna obujjanjabi. Era bw'atyo n'ategeeza nti yali tasobola kubeera ng'ali mu ddwaliro ssaako ne mu kitundu eky'ekikandwa mu kaseera ke kamu. Wabula dda oludda oluwaabi ku bujulizi bwe baaleeta baasinga kubwesigamiza ku musajja agambibwa okuba nti ye yalaba n'amaaso g'abiri ng'abantu bano battibwa, ng'ategeeza nti ku kyalo okwo kwaliko okuziika maka ga Yonasani Kanyike era nga gye baali basuze ekiro ekyo. Ng'era mu baali basuzeyo waliyo Yonasani mwennyini, mukyala we Kasalina Nalubwama, Kibuuka, Kibirige ssaako ne Luttamaguzi. Nti wabula ono agamba ajjukira bulungi nnyo ssaawa zaali mu 12 ez'okumakya n'alaba abamagye nga bangi kyokka nga bano baali bakulembeddwamu Ssebirumbi, Joshua ssaako ne Mikambo. Nti musajja mukulu ono Ssebirumbi yali ayambadde t-shirt ya redi ssaako ne jaketi empanvu nga ya kiragala, wabula nga ye empale gye yali ayambadde teyagyetegereza bulungi era nga tagijjukira. Ono agamba nti Ssebirumbi yali amumanyi bulungi nnyo kubanga yabeeranga nnyo ku nkungaana ezaakubwanga era n'ayogerako eri abantu. Nti era yadde Joshua ono ne Mikambo baali mu ngoye za bulijjo era nabo yabategeera. Nti bano bwe baatuuka mu maka ga Kanyike, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nze Hajji Kaboggoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Hajji Kaboggoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Tebano bwe baatuuka mu maka ga Kanyike, Ssebirumbi yalagira bakwate Livingstone Kibuuka nga kwotadde ne Kibinge babatwale mu maka ga Kinene. Bano baagenda okutuuka mu maka ga Kinene baasangayo Nkanjirwa, Luttamaguzi ssaako n'omusajja omulala yali ayambadde yunifoomu ya poliisi n'omulala yali omusomesa. Ng'amanya ga bano bombi liri musajja mukulu ono Livingstone agamba yali tagamanyi. Nti bano bwe bamala okutuusibwawo babalagira okubeera nga beebaka wansi. Era mukadde ako Ssebirumbi n'amenya omuti gwe mu mwanyi n'akuba Kibuuka ku mutwe n'afiirawo. Joshua kyekimu naye yakwata omuggo ng'agujja ku Ssebirumbi n'akuba Kibirige ku mutwe naye bw'atyo n'afiirawo. Olwo Ssebirumbi naye yaddamu n'akwata omuggo okugujja ku Joshua n'akuba Nkanjirwa ku mutwe naye n'afa. Olwo Ssebirumbi ng'ali wamu ne Joshua ssaako n'abamajje abalala ne batandika okufumitafumita emabega w'omutwe gwa Luttamaguzi. Omujulizi yategeeza nti Ssebirumbi ono yali alina ekisa ekinene ng'oluvannyuma yakijjayo n'akikozesa okubeera ng'atemako mutwe gwa Luttamaguzi. Olw'ekyaddirira emirambo gy'abagenzi gino gyaggyibwaho, obula ng'omuntu gw'atajjukira bulungi yaggyawo omuti guno n'abeera ng'agutwala mu nnyumba. Era nti yaddamu okulaba omuti ogwo mu 1986 poliisi bwe yali ng'egenze nagwo ku nnyumba ya Kinene. Wakati nga bannamateeka ba Ssebirumbi bali mu kukunya omujulizi ono ku bujulizi bwe yali aleese, bwe baali bagamba nti tebukwatagana ne statements ze yali akoze ku poliisi mu kusooka. Naddala mu kusooka we yali ategeezezza nti baagenda omutwala mu maka ga Kinene ensangayo ba Luttamaguzi n'abalala, ate ng'ewalala yategeeza nti baagenda omutwala mu maka ago teyasangawo muntu yenna. Olwo omujulizi ono Musa kwa mu kwongera okukkaatiriza oludda lwe yategeeza nti Luttamaguzi baamuleeta mu maka ga Kinene nga ye waali. Era nga baamuleeta kwaliko Musa Ssebirumbi, Mikando ssaako n'abaamajje ng'era Luttamaguzi baamuleeta bamufumitafumita ebiso. Era ono n'akakasiza ddala bulungi nnyo nti Ssebirumbi ye yakkakkana ku Luttamaguzi n'amutemako omutwe ng'akozesa akasa akanene ke yali alina. Ate bwe baamubuuza ku muggo ogwakozesebwa okutta bano, omujulizi ono yategeeza nti ng'ennaku ssomezi 10 ogw'omukaaga 1981 ye yaguteeka mu siringi y'ennyumba ya Kinene. Era nti poliisi akadde bwe yakyalira ekifo ekyo awagambibwa okuba nti we waakolerwa ebikolobero, omuggo ogwo gwali gukyali mu siringi. Ono era baamubuuza ku next statements ze yali akoze ku poliisi ezaasooka ezaali zigambibwa okubeera nti tezikwatagana ne bye yali ayogedde mu kkooti. Ono yakkiriza n'ategeeza nti statement yakolebwa ng'ennaku ssomezi 21 ogw'okubiri 1987. Yategeeza mu statement eyo nti bwe baamutwala ku nnyumba ya Kinene teyasangawo muntu yenna. Wabula ono yannyonnyola n'ategeeza nti ddala mutuufu waliwo obutakwatagana mu sitatimenti ezo kubanga sitatimenti yasooka okukolebwa baagikola nga teyeewulira bulungi ate nga n'omusirikale yagikola yali tategeera bulungi Luganda musajja mukulu ono lwe yali akozesa, n'olw'ensonga eyo ng'osanga baamutegeera bubi. Ono era yakkiriza nti ddala kituufu kyateekebwa mu sitatimenti nga bwe baamulaga omuggo ogwakozesebwa okutta Kibuuka, Kibirige, Nkanjirwa, Luttamaguzi ssaako n'abalala abataategeerekeka. Wabula yeegaana okubeera nti yayogera ebigambo ebyo yadde byali biteekeddwa mu sitatimenti ye. Ono n'ategeeza nti poliisi yali ekoze ensobi ku nsonga eyo. Omujulizi ono era mu kumukunya yakakasa nti yali kaddu muganda wa Luttamaguzi ssaako n'abalala nga bwe baamutegeeza okugenda alipootinge ku poliisi ensonga ezo era nga naye teyagaana yakikola. Mu kitundu kyaffe ekiddako tugenda kulaba bannamateeka ba Ssebirumbi ku ebyo beesigamako okubeera nga bajulira omusango gwe baali basingisizza omuntu waabwe.